nga nnyo omwezi guno bannakibiina ky’e NRM baabukeereza nkokola okwetaba mu kulonda akamyufu k’ekibiina kino ku bifo by’ababaka ba Paalamenti. Ng’emmambi y’olunaku luddeko tennasala, bangi baali bamaze okulangirwa nga bwe baali bawangudde bendera y’ekibiina kino era nga be baali ab’okuvuganya mu kaabo nnaku lw’e NRM. E Nakasongola, Noah Mutebi Wanzala yalangirwa ku buwanguzi oluvannyuma lw’okufuna obululu 16 mu 2022, ate munne Bugingo Eyawangulwa n’akwata kyakubiri n’obululu 26 mu 2027. Wabula ono yagaana okukkiriza ebyava mu kulonda ng’agamba nti kwetobekamu emivuyo era n’asalawo okwesimbawo ku bwannamunigina. Mu kulonda kuno twafuna ekiwatuko eky’amaanyi nti buli muntu yakkirizibwa gy’alonde nga tetukozeseza regista. So waliwo okulaba nti abantu abasinga obungi abataali bapate baalonda. Kino kye kyawaliriza ssentebe w’ekibiina kino Yoweri Museveni okusaba akakiiko katabaganye abo abaali tebamatidde n’ebyava mu kulonda. E Nakasongola oyinza okugamba nti kavuddemu ebibala kuba Bugingo akkirizza okuva mu lwokaano. Nsazeewo nga ttiimu ya NRM ku lwa NRM ku lwa Nakasongola ku lwa Buluuli n’abantu bange bonna aba NRM obutayogabanyamu kibiina oba okukiyiwa ne twegatta n’enzikiriza okubanga nsobola ogoberera mukulu wange flaga bera kati. Ekyo kiraga obukulu era kiraga okumanya nti tuli mu kibiina kimu kya NRM kiwa amaanyi ekibiina kubanga singa tukyawula yawulamu muba muwadde omwaganya ogwaba abalala abatwesimbyeko mu bibiina ebirala okubeera nga bayinza okutwala Nakasongola ng'ekyokuzanyisa. Akuliddemu okutabaganya bano agamba nti baafuna okwemulugunya kwa mirundi 20 eri abataamatira n'ebyava mu kamyufu ku bifo ebyenjawulo era bakyayogereza n'abalala okulekera abakwasibwa bendera. Mu mwezi 16 zonna ze twatunulamu twaziwaddeko opinioni twavuddeyo n'ekyokusalawo era ne tubayita ne tubasomera okusalawo kwaffe. Bano basabye ne bannaabwe mu bitundu by'eggwanga ebirala okukoppa bano kye bakoze olw'obulungi bw'ekibiina kyabwe. Era nsaba bonna nti abantu abaali tebayiseemu ku NRM ticket ne baba flag bearers balabire ku nze beegatte tuzimbe Nakasongola emu, tuzimbe Uganda emu, tuzimbe NRM yaffe kuba NRM etusinga. Kyovola President Museveni muyizeeko ebintu bingi nti ye olwaleero bwakaayana munoono ate nkyolaba amukomezaawo nga bakola naye mu gavumenti yemu. Ne gye buli eno bangi ku baawangulwa mu kamyufu k’NRM baalagadde nga bwe bagenda okuddanga ba independent olw'okulonda kwe bagamba nti kwalimu emivuyo mingi. Habert Kamoga, NTV ya Kawungeezi.